Polisi ng'ekulembeddwa mu DPS okuva emukono erese ekiragiro kya kkooti e Lugazi nga kiragira ab'ekika okuyimiriza omukolo gw'olumbe okutuusa ng'abaana bonna bakkiriziganyizza era n'abasaba okwamuka ekifo kino ng'embeera tennasajjuka. Bagaaniddwa restrained, bagaaniddwa okukola emikolo oba olumbe lw'omugenzi eri gita okutuusa abaana be abali ebweru nga batuuse wano. Wabula DPS asanze akaseera akazibu bw'abadde asomera ab'ekika ekiragiro kya kkooti ekiyimiriza okwabya olumbe era ng'ekiddiridde kubadde kuwaanyisiganya bisongovu okuva mu baana era nga babuze kata abamu ku baana okulwanagana wakati mu kulumiriza baganda baabwe okuva ebweru nti be baviiriddeko okuyimiriza olumbe lwa kitaabwe olw'ebyenfuna. Wabula abaana nga bakulembeddwa mu Najita Grace basoose kukalambira nga bwe batagenda kusazaamu kwabya lumbe lwa kitaabwe okutuusa lwe bapondoose era ne basaba gavumenti ebayambe ebakkirize bagabe ebintu bya kitaabwe buli omu awo abeere n'emirembe. We are going to celebrate his life and people are going to come. We are not stopping anyone from coming. By that letter is supposed to be served to the clan leaders to stop these people from coming here. Tusaba naffe abaana be Uganda, abaana b'omugenzi Erigita, naffe batuwulirizeeko. Twabye olumbe lwa tataffe ate n'ekirala eby'obugagga abaana bennyini abastopinga olumbe bwe babibba. Batuyambe government tugabane ebintu bya kitaffe buli omu abeere n'emirembe. Erinnya? Wabula abaana bano ssaako ne bannamwandu baludde nga bagugulana ku ky'okwabya olumbe lwa kitaabwe era nga kino kyaviirako ne minisita w'Obwakabaka bwa Buganda ow'ebyobuwangwa n'ennono Kyewalabye Male okuwandiika ekiwandiiko nga kiyimiriza olumbe luno okutuusa ng'abaana b'omugenzi ssaako bannamwandu batuuse ku nzikiriziganya era ng'abaana abamu baakinyoomoola ne basalawo olumbe luno okwabizibwa. Ye abadde agenda okusikira omugenzi nga yejjita Eri Junior alabiddwako ng'awaanyisiganya ebigambo ne DPC ng'amubuuza lwaki olumbe lwa kitaabwe lusazibwamu ng'ate lumaze emyaka esatu nga terwabizibwa. Abamu ku baana abatakkiriziganya na kwabya lumbe omuli Nalunga Patricia ssaako n'abalala bavumiridde ekikolwa eky'abannaabwe nga kw'otadde ne bamaama baabwe okugezaako okwabya olumbe mu nkukutu. Tubeera very very busy ebiseera bye tusinga okukola. Kati osobola kukeera ku makya n'otambula wiikisi bbiri mukama wo naye abakola ki? Aba alina omulimu gw'okukola ki? Okukola. Kiriziganya kya kwabya lumbe na baganda bange abakulu ab'ebweru tebali era nsaba tufuneyo olunaku olubeera common ffenna ab'oluganda. Sikkiriziganya kwabya lumbe nga ffenna tetuliiwo. Bo bannamwandu nga bakulembeddwamu Namuyanja Greti bavumiridde ekikolwa ky'abaana okulemesa okwabya olumbe lwa baabwe era nga babadde bagenda kwabya lumbe so si kugabana maali kubanga bingi ebiyita ku baana. Twabye ffene tulina kye tugenda kukola wadde katebe wadde sepiki ate n'ekyokusooka byonna baabitwala kazibe sowaani kazibe kikopo kazibe kijiiko. Nze kye mmanyi mu Buganda olumbe okulwabya kiba kirala n'ebyobugagga kiba kirala. Ye Katikkiro w'ekika ky'Envuma Lwanga Festo Sserwagi ku lukomo lw'essimu azze akyogera lunye nti olumbe lulina okwabizibwa kubanga lumaze ebbanga lya myaka esatu kyokka nga bannamwandu balina okufuna abasajja abalala. Simon Kabaka Male yabadde ku Delta TV amasukkulumu.